Abaka Robert Kyagulanyi oba Bobi Wine owa Kyaddondo East ne Francis Zaako wa Mityana Munisipaali bakyakuumirwa ku ddwaliro lya gavumenti ery'ekiruddu gye baatwaliddwa oluvannyuma lw'ebyokwerinda okubalemesa okugenda ebweru okwongera okujjanjabwa. Gavumenti egamba nti ababaka bano babadde balina okusooka okwekebejjebwa abasawo baayo. Wabula ababaka bannaabwe bambalidde gavumenti ku bigenda mu maaso nga bagamba nti kuno kubeera kulinnyirira ddembe lyabwe. Ababaka ba Paalamenti okufaanana n'abantu abalala bonna balina eddembe lyabwe erya ssemateeka eribawebwa ssemateeka mu nnyingo ey'22 okutuusiza ddala ku y'28. Eddembe ery'okufuna obujjanjabi y'eddembe ery'obulamu. Kakati bw'ojja n'ogamba nti ababaka tebakusabye na ssente batodde ku zaabwe era bagende bafune obujjanjabi n'obalemesa. Naye kati kyewuunyisa buli munnayuganda wenna nti oba oyagala kutuuka ku kiki okulemesa abaana ababaka obutagende bweru? Kiki ekyo ky'otya? Kiki ekyokweka? Bano ababaka era bali kubongera bwongezi kubeera gundi abazira. Bano be bazira abawedde emirimu. Bano bagamba nti Paalamenti erina okwongeza eddoboozi eryawamu okuvumirira ebikolwa eby'okulinnyirira eddembe lya bannaabwe. Mulundi guno ababaka ba Paalamenti mutulirira mutya bannammwe? Mubatiirira mutya? Nemudda mu mikwesese, nemudda mu mpuku, nemudda mu busente-sente, nemudda mu nguzi, nemudda mu kusimba kasooli olw'ebikwangala. So twagala tuveeyo ng'ababaka, nga abannayuganda fenna, n'abali mu security, abamadini, na buli omu tugambe nti ekimara kimara, tujja kusirika ng'abannayuganda bafa. Tekinnamanyika ddi okusika omuguwa kati okumaze wiiki 2 wakati w'ababaka wano ne gavumenti we kunaggwera. Habad Ziwa, NTV ku ssaawa emu.